Tusinzira ku Ugandan lifestyle. Mwebale nyo okubanga mtu kubelera nsubira. Nze nsubira mule bulungi. Amanya nze waso Emmanuel. Katandikireko ku nsonga z'omukyala Doni Zera. Nalongo Doni Zera bagumita Shira Nandege. Omukyala no Doni Zera ebintu byongedde okubanga bikawa ebirimu okuba dola. Ensonga ziri zitya mwategeddeko bwe yavaayo n'alopa bannaffe abo abaspiki olw'okulaga jjalira ekisenge kye 0107 kye yalapangisa okusulamu omwezi omulamba omukulu amanyikiddwa nga Jerome we yajja n'abbamu ebintu eby'enjawulo omwali amasimu ensimbi enkalu eziwaddedde emitwalo gya dola 9 n'ebirala era kwe kuva n'agamba nti agala speak ne management ya Lupaleri ya Group Sudiru bamulire emmiyoni 46 oluvannyuma poliisi nekola ekisoboka omulenzi n'akwatibwa. Kati ya bitu biefude bitia. Polisi wekwa na Jeremy, onagambi wekwa nti ya bitu ya Doni Zera. Ya msanga ne sente mjualo mkage ya dola nga bichupuli ze milioni nga bibidi. Nga bichupuli play, bichupuli kabisa. Chinono cha waliriza wa nafe, haba Lupaleri ya nga baita mumusaji adumira security ya Lupaleri ya group. Ama inkidu wanga Ahmed Bongo, okuwa andikira wa nafe, haba American Embassy. Nga baba gamba aba American Embassy naba European Union ndiba nafi aba Finance Intelligence waliwe chitongole chikwasaganya kusonga z'okunoonyeza ku byensimbi nga kino chitongole bakita FIA ekitongole kino ekimanyikiddwa nga Finance Intelligence Authority kino kikola kulondola ensonga z'ebyensimbi internationally bagamba nti baagala embassy ya America esangibwa wali ensambia eyingire mu kunoonyereza kumucharo no Doni Zera wa jeyaje sente eza dola eze bichupuli mpitirivu wezicho obukadde obuli ya mubisatu ya bujawa nga bichupuli ne sente ndale za manga genja uleza bamsanze nazo nga bichupuli baga na banafa ba European Union kubanga mwabade muse ndeza manga Europe saakonde banafa ba embassy ya America ba inge investigating obateko kuno nyelezo kwenja ulo munsonga zo mchara Doni Zera ababulile waji ya jasenti ezewe chupuli eza dola imagine obukadde bisatu plus aba wudi waji ya zidja ila ya badawa kula china zo kakati nao mbwa ebe walampi ebe ambizi nga ye walampi omuzikiti obe mbwa ebe lindo mwanyi kubanga teka ti ya badawa wabi omusa wanga wabi la echitongole olo kulaga jari lebi ntu bie kadibi na biazuli donga biabada ina polisi ya gamiwa adubi chupuli kakati ensonga ziba zivude mu mikono ja polisi ya wano ziba ziingidemu ensonga za FBI ya Amerika. Chiba chitegeza nti ayolekedde okufuna obuzibu mu bannaffe ba Amerika. Balina okumubuuza ensonga ebichupuli yabadde abitwala ludda wa yabadde abijjawa. Omuntu wa bulijjo okuba n'ebichupuli by'emitwalo omwenda kitegeeza ayina bakolagana nabo ababimukubira baani abakuba ebichupuli bya USA ne babisaasanya muhanga ag'enjawulo. Ejo nicho kuba n'ebichupuli ne sente z'ebichupuli kazibenga za gwanga kyoba za gwanga ki guba musango gwa nagomola. Arebo sanga amawanga gagano amazibu nga USA gaba kagenda kutabukira obogenda ganyonyola wa jewajja ebichupuli bino soba nafa abalu paleri ya tene sente bazina basaze bagambe USA ne bakitekera mu ebalu wa bulungi nyo baagala USA ekwato omukyala Doni Zera abanyonyole waje ya jinsimi eze gwanga eri America nga za bichupuli abadazi kose saachi azitwala wa agenda zikozesa biki bani abazimu kubira baina mu okutana kirabe kayo mu kubakulembera okutunda ensimbi ezebichupuli kukatale kensi yonna nze waso Emmanuel.